Respectinga omulimu buli omu gwakola. Ono agenda kuvuga mulambo, oyo gwolaba gwe batuuza ku booda mulambo. Oluvannyuma lw'okufa famire baabulwa ssente ezigenda okutikka omulambo gutuusa gye bagenda oguziika, ne basalawo baguteeke ku booda. Naye gwe omuntu n'obonaabona ng'oli mulamu n'omulambo gwo ne gubonaabona. Laba engeri gye bamumenya, lengera, laba bye bamumenya. Naye bannange, aba boodabooda tubawe respect. Ate nno kye kimu nti n'abatakisi babavugisa emirambo nga tebamanyiirwa, kuba nti batera bavugisa gy'abaana bato. Bano abaana abato bafudde, omwana gwe bakyasobola ositulira mu bugoye n'emyaka egyo emitoototo egyo. Oli ayingira n'omulambo gwe mu takisi bulungi nnyo nga temumanyi kikyatwala. Naye bannange owa booda taliimu na kutya nti oba omulambo omuzimu gunaavaako ne guntuga. Bannange, nze engeri gye ntyamu omufu, bannange ntya omufu ne wembeera ku kitundu oba ku kyalo ne wabaako omuntu afa ne bamuziika. Bannange n'ebweru mba ntyayo. Mba ntyayo we zibeera ssaawa ng'emu nnyinza otambula nga bwe ntuula emabega we mpulira ng'omuntu angoberera. Bannange mbeera ntya. Naye mulengere bagumutaddeko bulungi nnyo, gumukute ne mu kiwato. Bannange, respectinge buli muntu omulimu gw'akola, naye tusaane Mukama Katonda bannange, buli muntu yenna yalibadde ng'amubuleesinga n'abeerako obulungi. Bannange n'obonaabona ng'oli mulamu, n'ofa n'omulambo gwe ne gubonaabona. Kati saasira waba alina abaana, vidiyo eno nga bagitunda ne balaba engeri gye bamenyamu taata waabwe, engeri mutuufu owulira obulumi nga bukweyongera. Mukama blessinga family zonna. N'aba boodabooda, wallahi bantu mmwe tubawe respect. Tuwe omuntu wa boodabooda respect. Okuteeka omuntu eyafudde ku boodabooda omuvuga omutwale gye banaamuziika. Bannange, eyo nno lo anywedde namu, kuba tamanyi oba omuzimu gunaazuuka ne gumutuga ng'aguvuga. Bantu mmwe engeri gye ntyamu emirambo ne kino kye bakola kyokka mpulira nga kinkuba enkukwe. Bannange Katonda tutaase this type of poverty. N'aba boodabooda, wallahi bantu mmwe tubawe respect. Tuwe omuntu wa boodabooda respect. Okuteeka omuntu eyafudde ku boodabooda omuvuga omutwale. Era omukyala bw'oba ng'olina omwami wo, ng'omwami wo avuga booda, osaanye okumuwa respect ennyo, kubanga abantu abo bavuga bingi bannange. Naye nno naffe abatuula ku zi boodabooda ogisanga bw'eti yatuulako omulambo bannange, n'ogenda ogituulako. Kyova olaba oluusi waliwo ebintu ebitutomera ne weebuuza kino kyajja kitya. Bayinza okuvugirawo omulambo ssebo omuzimu ne gulemera ku ppiki. Naye bagamba balina obulombolombo mbu bwe bakola. Sibimanyi, naye mbu balina ebintu bye bakola. Naye bannange naffe abatuula ku booda, kikambwe. Atula ku booda nga jjo yabadde etisse mulambo bwe yatutte bwe gutyo, leero naawe n'ogituulako bannange. Naye ebintu by'edda, abantu b'edda, ng'oggyeko bano abantu abafa ekibwatukira, abafa akisidenti, abo naye omuntu bwe yalwalanga ennyo ne balaba ng'atuuse ku ppoyinti essuubi nga libaweddemu, baamusitulanga ne bamutwala mu kyalo. Era nga bw'owulira nti baamututte mu kyalo ng'omanya tewakyali muntu. Kasa bamutwalanga omulwadde mu kyalo, simanyi oba kati bikyaliwo. Ensangi zino balabika buli omu asooka kujjanjaba muntu we mpaka kufa. N'omulwadde ate omutwala mu kyalo alaba nga mututte mu kyalo n'agamba kati mpedde. Bano banneegobyeko balabira ddala nga ŋŋenda kufa. Naye nga bambi mbadde balabi balungi, musiibe bulungi.